comment nzembo Oluyimba nadde nkuba mu banda badde nkusaba kano ka gundi kenjogera okabaweereze nze nga omulangira Suuna OS kusookedda mbeebaza okubanga Oluyimba balwagadde n'okulusharinga bambi era mbasaba bongere oddusharinga naye Oluyimba luno terukuba mu banda. Bobi temuli linnya lya Bobi mu luyimba luno ekisooka ekyokubiri Bobi si ye yatandikawo struggle wabula yali omu ku bagikola ki kubaagiyimusa abantu abatandikawo struggle abantu abamu balina nokuba tebabamanyi bali abamu Bulaaya baliwo abantu tebamanyiko naye Bobi okuba yali muyimbi yali mu limelight naye abamu ku bantu abatandika struggle batandika ogivaamu. Akaama kafuusa akaama ak'omulangira Suuna yareleasinze akayimba naye akayimba kanimufuukira akaama kyaddala. Omanyi bafaani baneno bye batuwanika goge mazima bineno siba mbyogera wano bafaani basobola okuwanika naye bennyini bafaani abakuwanika bafaani ne bakusuula oba ne bakufuukira ekizibu nga baagala okola ebbo kye baagala nga baagala oyambala ebbo kye baagala osekerwe baagadde oseke nga baagala onyiigerwe baagadde onyiige baagala oyo kwegamba buli kimu nga baagala okikole according to their will oba their wish. Omulangira Suuna yafulumiza akayimba ye mukwera nga afulumiza akayimba mugendagenda mukanoonyeko bakayita Akaama naye kusinziira munira buli omu munnange oyinza oyimba n'ogamba wayi nalidde fenoli n'agamba kati gwe nkutegedde nye n'alowoozaamu kintu kirala oli n'agamba oba amasanda ganemeseza okulya ffene oli n'ategeeramu kintu kirala. So n'omulangira Suuna yareleasinze akayimba bakayita Akaama naye ekirungi ekiriwo omulangira Suuna yavuddeyoko n'abeera ng'agezaako clarifyinga ku nsonga ezimu n'engeri abantu gye bapasiivinzeemu akayimba. Abantu balowooza omulangira Suuna mukana akayimba yakonye Bobi Wine naye omulangira Suuna ye yavuddeyo ngenda bera nga nkupulengera amaloboozi gonna ogawulire omulangira Suuna ng'agezaako clarifyinga ku ngeri ki ye gyayimbyemu akayimba abantu baleme lowooza mu yabadde akona Bobi Wine ate nabano nabo abalina engeri gye balowooza akayimba nga balina engeri gye bamwataakinga bye bino nga byagenze mu maaso ka nkupulengera clips zonna zino osobola okuwulira omulangira Suuna nga yeewozaako n'abanene abamuaccusing kwegamba bafaani nga bagezaako okuwa endowooza yaabwe bo bawulira nga akayimba omulangira Suuna yakonye Bobi Wine nenga sinabeera nga mikutera kwa mikangusa subscribe ngano ku SMX Media tojja kulanga missing updates nga zino wano ku SMX Media yono omulangira Suuna bambi ngena kugamba nti I'm sorry Oluyimba ndulabye naye amazima gali nti yalumbye Bobi kyeniza okugamba ezo zonna party zetaddemu nga zikuba Bobi so tulina ngeri nza kupushinga Oluyimba nga lukuba Bobi tosobola kyenyiza okugamba leke nani kikoze nekisobola nze ndiwa people power ne bagenda ku TikTok yange okiraba ndiwa people power yes ayinza kuba si kyaddaba tegeeza naye parts ezimu verses ezimu ogirabe verse number almost ngekuba Bobi so I don't think musobola okukakola ziwulira we yamukoonedde mpulira awaana kimbugwera yivo nze ate mpulira akoona gavumenti kuba gavumenti ye yajja n'enyigiriza abantu ba wansi emazeeko abantu emirembe ennyonyi be bazifuula obugaali okitegeeza nze ate mpulira akolokotamu gavumenti ya Museveni. Yes Joe gamba otya comments nziwulidde mbadde sigenda kuzzaayo kintu kyonna naye mbadde nkusaba naddala oyo abo abali abakomentinze ababiri bempulidde abakyala bakomentinze embu Oluyimba nadde nkuba mu banda badde nkusaba kano ka gundi kenjogera okabaweereze nze nga omulangira Suuna OS kusookedda mbeebaza okubanga Oluyimba balwagadde n'okulusharinga bambi era mbasaba bongere oddusharinga naye Oluyimba luno terukuba mu banda. Bobi temuli linnya lya Bobi mu luyimba luno ekisooka ekyokubiri Bobi si ye yatandikawo struggle wabula yali omu ku bagikola ki kubaagiyimusa abantu abatandikawo struggle abantu abamu balina nokuba tebabamanyi bali abamu Bulaaya baliwo abantu tebamanyiko naye Bobi okuba yali muyimbi yali mu limelight naye abamu ku bantu abatandika struggle batandika ogivaamu kyekyo kyenadde ngamba nti struggle baagisooka ne bakirekamu Bobi okirwanirira era omuwala omuwano mukano kalongo message kaweza ayogedde ekintu ekyo nkituufu abamu struggle baagivaamu ne bagirekera omuntu omu okitegeera so kwegamba ni struggle baagivaamu naye nga nabadde sikuba Bobi as in Bobi sisoba mukuba because fene kigendera kyaliko kye tuliko Oluyimba luno basically lukwatagana ku federal okusabira kabaka n'abantu abo bali mu Buganda aberimbise mu Buganda nga bonoona Buganda. Oluyimba luno luli culture teruli political nnyo kiri awo okitegeera so mbadde nsaba abantu baleme kukisaasaanya bwe kityo
nti ndi mukuba Bobi biki kubanga ekyo kinatambula bwe kityo mweyo line ate Oluyimba lujja kufa ate ng'ekigendererwa lulwanirira nnyo federo engeri ne Kabaka gye yasituka n'atandika okusaba federo kye kyankosezza Oluyimba luno neera mu